Katukwanjulile, Lubiri High School, Ebuloba Campus, Ngalisa angibwe wachiso, Kulugudo Remitiana, Esomero lya bawala n'abalenzi, Ngalia Dane Boarding, Tulina, Ulicheta egisomu izi okusoma obulungi, Okuli Biology, Chemistry, Physics, Computer Lab, Ne Library gagadde, Omuli bulichitabo echeta agisa, Kosane Vocational Training, Ezenja ulo, Abasome sabafe, Batende kebulungi, Erange somero lya fe, Lili mchifo ekisoboze somu izi, Okusoma obulungi, Okuandisa abayizi kugenda maso, Eroku manye bisingawo, tukubireko.